Tugenze ebweru gwanga njagala kubanga nkugamba nti oluvannyuma olw'empiira egy'ekikopo kya Europa League okwanga gy'asobodde okwangazanyibwa ku nnaku olwokubiri ate n'olunaku olwajjo abwetu n'ekimeza n'ekikuyitiramu nga bwe kiyimiridde ku mukaaga awo ne ku makya njagala kubanga nkugamba nti ate akawungeezi ka leero tugenda kubanga twolekera ekikopo kya Europa League abwetu tugenda kubanga twaba liigi awo ate nga ne mu kikopo kya FA Europa Conference League tugenda kubanga twaba omupiira ogusooka ogwa ekikopo tugenda kubanga twaba empiira egisooka egy'ekikopo ekya UEFA Europa Conference League gawo bano batandise okwantibwa ekuba olunaku olwajjo ate n'empiira emirala gye giri olwaleero ate nga mu Europa League tugenda kulaba omupiira ogwokubiri mu leagi ekikopo kino ekya UEFA Europa League bagenda kwantibwa ekuba akawungeezi ka leero bwetyo mu kikopo ekya Europa League njagala kugamba nti olwaleero ku ssaawa emu n'ekikana mu ttaano ez'akawungeezi Maccabi Tel Aviv egenda kuwanga ekyaza ttiimu ya Mediterranean okuva mu ggwanga lya Budene omupiira tegenda kubeera mu ggwanga lya Israeli olw'okulwanagana okuliyo omupiira gugenda kubeera mu kibuga Belgrade mu ggwanga lya Serbia yagenda okubeera Maccabi Tel Aviv yagenda okuwanga ekyaza ttiimu ya Mediterranean ate nga ttiimu ya Real Sociedad akawungeezi ka leero emwana mu ttaano bakyaza ttiimu ya Anderlecht omupiira gugenda kubeera mu kibuga San Sebastian wali mu ggwanga lya Baspana ate nga Olympiacos ebuyonaani egenda kuwanga ekyaza ttiimu ya Brak Portugal omupiira gugenda kubeera mu kibuga Plaus wali mu ggwanga lya Buyonaani emu ana mutani akawungeezi era emu ana mutani akawungeezi Offenheim bagenda kuwanga bakyaza ttiimu ya Dynamo Kiev omupiira gugenda kubeera mu kibuga CNCM awali mu ggwanga lya German bwetu Offenheim gyegenda okuwanga ekyaza ba Ukraine bannaffe ba Dynamo Kiev ate era emu ana mutano olwaleero Karabaga mu ggwanga lya Azerbaijan egenda kuwanga ekyaza ttiimu bannaffe ba Malmo okuva mu ggwanga lya Busweden omupiira gugenda kubeera mu kibuga Baku mu ggwanga lya Azerbaijan era emwana mutani akawungeezi Lazio ya Italy egenda kuwanga ekyaza ttiimu ya Nice okuva mu ggwanga lya Bufalansa omupiira gugenda kubeera mu kibuga Roma mu ggwanga lya Italy era zigenda kubeera ssaawa emu n'ekikana mu ttaano akawungeezi bannaffe aba RFS eya Latvia egenda kuwanga ekyaza Galatasaray omupiira gugenda kubeera mu kibuga Riga mu ggwanga erya Latvia gye bagenda okwekubira Diva atenga Slavia Praha ya Czech Republic emwana mutano bagenda kuwanga bakyaza ttiimu ya Ajax okuva mu ggwanga lya Budake omupiira gugenda kubeera mu kibuga Prague wali mu ggwanga lya Czech Republic era emwana mutano olwaleero mu Europa League Ferencvaros Hungary egenda kuwanga ekyaza ttiimu ya Tottenham Hotspur omupiira gugenda kubeera mu kibuga Budapest wali mu ggwanga lya Hungary gye bagenda okwekubira omupiira emwana mutano olwo n'okusaanyiza ekiro IF Elfsborg mu ggwanga lya Busweden egenda kuwanga ekyaza Club AS Roma omupiira gugenda kubeera mu kibuga Boras mu ggwanga lya Busweden FC Porto olwali lusaanyiza ekiro egenda kuwanga ekyaza ttiimu ya Manchester United omupiira gugenda kubeera mu kibuga Porto wali ku Estadio do Dragao olwagenda okwokubeera Dipalo Mugiriman Tobias Tiela yagenda okwantyala muno omupiira gwa ttiimu FC Porto mu Germany ono nga bakyaza ttiimu ya Manchester United era olwaliro ttiimu ya Atletico Bilbao egenda kuwanga ekyaza ttiimu ya AZ Alkmaar omupiira gugenda kubeera mu kibuga Bilbao nga Baspana n'Abadaki basinkana Tera M saawanyiza ekiro Vitoria President Czech Republic egenda kuwanga ekyaza ttiimu ya Rodogros okuva mu ggwanga lya Bulgaria omupiira gugenda kubeera mu kibuga President mu ggwanga lya Czech Republic ttiimu ya Rangers Scotland egenda kuwanga ekyaza Olympic Lyon ya Bufaransa omupiira gwasaanyiza ekiro mu kibuga Glasgow mu ggwanga lya Scotland ate nga FC 20 egenda kuwanga ekyaza ttiimu ya Napa Fenerbahce omupiira gugenda kubeera wali ku Enschede mu ggwanga lya Napa Fenerbahce gye gugenda okubeera ttiimu ya Besiktas saanyiza ekiro egenda kuwanga ekyaza ttiimu ya Eintracht Frankfurt mu kibuga Istanbul mu ggwanga lya Buturuki ate nga Club ya PAOK ya Buyona egenda kuwanga ekyaza ttiimu ya Austria Broadcast omupiira gugenda kubeera mu kibuga Thessaloniki mu ggwanga lya Buyonaani ne Club ya Union St. Cloud e Bubirigi egenda kuwanga ekyaza ttiimu ya Bordeaux okuva mu ggwanga lya Norway omupiira gugenda kubeera mu kibuga Brussels wali mu ggwanga erya Belgium kugambe mu kikopo kya Europa mu kikopo kya UEFA Europa Conference League empiira gyatandise liigi byatandise olunaku olwajjo Vitoria Gomes Airport gyakutesirigi e Slovenia ne bakuba goozi 3-1 ate nga ttiimu atenga mpira omulala ogwazanyiddwa abwetu mpira omulala ogwazanyiddwa olunaku lwajjo ttiimu ya Rapid Vienna nabo bagenze masto kwanti bwetu Vitoria Gomes yakuba ttiimu ya Napa Fenerbahce yabakuba goal 3-1 kaakati olunaku olwaleero emwana mutaano z'akawungeezi Club ya Astana egenda kuwanga esiitaano okukuba ttiimu ya Baka Topola eyeesabye omupiira gugenda kubeera mu kibuga Almaty mu ggwanga lya Kazakhstan ttiimu ya Astana gyesangibwa Eidheim Ejaban egenda kuwanga ekyaza ttiimu ya Olympija okuba mu ggwanga erya Slovenia omupiira gugenda kubeera mu kibuga Eidheim mu ggwanga lya Germany ate nga Sarcos Brugge egenda kuwanga ekyaza
timu ya St. Gallen okuba mu gwanga lya Switzerland mpira ugenda kubera mu kibuga Brugge mu gwanga lya Belgium Atomonia Cyprus agenda kwanga chaza Vikinga Reykjavik Iceland mpira ugenda kubera mu kibuga Nicosia mu gwanga lya Cyprus Anova Armenia agenda kwanga chaza Mladen Boleslav yo mu gwanga lya Czech Republic mpira ugenda kubera mu kibuga Yerevan mu gwanga lya Armenia atenga Mot Enowe agenda kwanga chaza bana Fabalani okuba mu gwanga lya Iran mpira ugenda kubera mu kibuga Mode mu gwanga lya Norway aweto timu ya Minsk Belarus agenda kwanga chaza bana Fab Arts abe Scotland bagenda kwanga bachaza mu kibuga Samkite mu gwanga lya Azerbaijan je bagenda kubera te ugenda kubera mu gwanga lya Belarus ugenda kubera mu kibuga Samkite mu gwanga lya Azerbaijan je bagenda okuchaliza tingira emwana mtano rwaliro legia waso e Poland agenda kwanga chaza timu ya Betis mpira ugenda kubera mu kibuga waso mu gwanga lya Poland atesa nyeze kiro Shamrock Rovers e Ireland agenda kwanga chaza timu ya Apoel mpira ugenda kubera mu kibuga Dublin mu gwanga lya Ireland Lugano West President agenda kwanga chaza SJK Nske Finland mpira ugenda kubera mu kibuga Fang mu gwanga Ireland President atenga Petro Kyobo ya Moldova agenda kwanga sinzira mu kibuga Sisinau mu gwanga lya Moldova ebenge chaza banafa ba Paphos okuba mu gwanga lya Cyprus Laskalize Austria agenda kwanga chaza timu ya Jule Garden okuba mu gwanga lya Sweden mpira ugenda kubera mu kibuga Linz mu gwanga lya banafa ba Austria atenga Bora Kabanja e Bosnia agenda kwanga chaza Panathinaikos Sebionan mpira ugenda kubera mu kibuga Banja Luka mu gwanga lya Bosnia Herzegovina Chaos agenda kwanga chaza timu ya Gent mpira ugenda kubera ku rutindo wali mu kibuga London watu defali omujaman Daniel Ashiraga ya gendo kwanti anamuno mpira kwa chause gabasamba timana faba Gent juki na tumpira guno timu ya Genti mutabani wa Edugu Johnson ya kuwira kwa timana faba chause kakati mutabani wa ngane mutebe amaduwa nga Andre Gujonson na ya kuwira timana faba Gent yomo kwa gendo kwanti wole kanyo wanga timana faba chause watu mutabani wa Edugu Johnson Andre Gujonson agenda kwanti avela mutimu ya Genti gabasamba timana faba chause atefse Copenhagen agenda kwange chaza timu ya Jangeronia ya Poland mpira gulim kibuga Copenhagen mu gwanga lya Budene ane Fiorentina agenda kusinzira mu kibuga Florence mu gwanga lya Italy benge chaza timu ya The New Saints mpira ugenda kwera mu gwanga lya Italy akaongeza kona ko David Deya agenda kwanta bela mito kulaba timu ya The New Saints tegela master kwanga teba timu ya kwati akakati ya Fiorentina Bwetubanga tuvudao, bwetuma limpira, jechikope chefa, Europa League, ne Conference League, atenga ne Champions League, wa weekend tuasubudo kwanga tumuteke mabale, jagala kugamba tu weekend eno, atugenda kwanga tude mpira, jari chezenja uro, walikurukalu wa uraya, atene maonga genja uro, walimu gwange lia mgereza, atugenda kwanga, tugenda kumpiro gomu sambu, ogwa sonilu changa sonitandika, iranga kuna kurum kago mpiro guso kao, uja kwa kwa samu na kitundu Crystal Palace, agenda kwanga chaza timu ya Liverpool, Oro, watu mpira kwa kubela wale mkusela last paka mchibuga London makagwa Crystal Palace watu Simon Hooper ya gendo kwanti anamuno mpira kwa sawa zidia kuwa kumine za kaungezi Arsenal agenda kwange chaza Southampton watu defali Ramsdale agenda kwanga kwa tabali wa kamabe anama na kuna vonga tibamu tebio baneda anti juzi ya limutima na fawa Arsenal watu defali ya midwanga Tony Harrington ya gendo kula mlo mpira guno kwemile stadium mchibuga London Arsenal unge chaza timu ya Southampton ata Bradford kusaka kune mkuru wa mkaga bagenda kuchaza timu ya Wolves mpira ugenda kubera ku Gateke Community Stadium mu kibuga Bradford watu defali ande madile ya gulim era saa 10 mkuru na kuru mkaga Leicester State agenda kwange chaza timu ya Bournemouth mpira ugenda kubera ku King Power Stadium mu kibuga Leicester watu defali Darren Bond yagenda kula mu mpira ko era saa 10 mkuru na kuru mkaga Manchester State agenda kwange chaza timu ya Fulham mpira ugenda kubera ku Etihad Stadium mu kibuga Manchester watu defali Peter Banks ya gulim era saa 10 mkuru na kuru mkaga Westam agenda kwange chaza timu Ipswich abatu defali Anthony Terry agulim kugenda kwera wali ku London Stadium chibuga London atera kuna kurum kage samu nekutunde ya kaungezi Everton agenda kwange chaza Newcastle ompira kuguli kugunson paka mchibuga Liverpool kwege Pawson ya gulimu kuna kure sande tuja kulaba timu Aston Villa eja kwange chaza timu Manchester United wuli kuvira paka mchibuga Birmingham watu Robert Jones ya lumuru mpiro kwa Aston Villa ni manio kweja kwa kwa saa 10 kuna kure sande atecha usi iraku saa 10 zane Uganda kusande agenda kwange chaza Nottingham Forest watu kuzikavana ya gulimu watu ya gulimu gwenda kwera agenda
agenda kubera wali ku lutindo akusawa 12 tundu za kaunge sikuna kole Sunday Brighton na Nova Lyon egenda kwange chaza timu ya Tottenham Spurs ompira agenda kubera ku American Express Stadium mu kibuga Faluma bato David Court yagenda kwanti alamulo mpira ok yukira bwe tumale mpira atolo tukenda kwanga tolekere mpira jama wanga bweto lich eja kwange umulamu ku Marox Bene atuwenga tugenda tempire jama wanga abweto wetuvao abwetugenda muliki wetugenda amuligi abaspana ona kwencha timu ya Leganes egenda kwange chaza timu ya Valencia ate kuna kolom kage Spanyol samba timu ya Mallorca Getafe egenda kwange chaza Osasuna aira kolom kage Badoit egenda kwange chaza timu ya Rayo Vallecano abwe bagendo kwanti we kuba kuna kolom kage Las Palmas eja kwange chaza timu ya Celta Vigo ate Real Madrid kuna kolom kage Sanchez Ekiro egenda kwange chaza timu ya Villarreal orono obusungu bwa timu ya Real okuba ku mpira mu Champions League neba soza soza kila ko mugaga kaswala nga sisi mentura bagenda kwanti wa moli akutima Villarreal kuna kolom kage ate ku Sunday Girona eja kwange chaza Atletico Bilbao saa 10:15 za kaunges Alaves eja kwange chaza timu ya Barcelona Sevilla eja kwange chaza Real Betis ate Real Sociedad kuna kolom Sunday egenda kwange chaza timu ya Atletico Madrid Sanchez Ekiro ate muri chaba Italy ona kwencha Elie Mpire bire Napoli egenda kwange chaza Como ate Verona egenda kwange chaza Venezia atoro kuna kolom kage Udinese egenda kwange chaza timu ya Lecce Atalanta egenda kwange chaza Genoa na Inter Milan egenda kwange chaza timu na Fava Torino atoro ku Sunday Juve eja kwange chaza Cagliari Lazio eja kwange chaza timu Empoli Bologna ku Sunday eja kwange chaza timu Parma Monza eja kwange chaza AS Roma ate Fiorentina eja kwange chaza timu Spinane ate Milik ya Bagidman na Kurencho Agaspa egenda kwange chaza timu ya Bosha Mönchengladbach ate kuna Krom Kaga Werder Bremen chaza Freiburg Union Berlin eja kwange chaza Bosha Dortmund Krom Kaga Buka mchaza Wolfsburg baliva ku Senegal chaza Olsen Kelly jaba ku Bukobe, St. Paul egenda kwange chaza Mainz, ate kuna kole Sunday tuja kulaba Edem gechaza timu ya Labili pshikine kusaha kumina bine tundu ezaka unges kuna kole Sunday entrete Frankfurt egenda kwange chaza banafa Bayern Munich, ate ro Stuttgart chaza timu ya Offenheim, ate mguangi labu Faransa aweto na kwenche Olympic de Marseille echaza timu ya Onje, ate kuna kurom kaga St. Etienne chaza Akuze Rale egenda kwange chaza timu ya Toulouse, Rennes echaza Monaco, ate kusande Olympic Lyon, egenda kwange chaza timu na Fabanots Mulich ya wanafa wa Falansa, aweto timu ya Rams eja kwange chaza Mompulia kuna kuro ora Sunday, Strasbourg chaza Lens ate Brest chaza Liav, Nenis eja kwange chaza PSG, kuna kore Sunday, weto bagendo kwanti bekuba timu ya Arsenal kugamu timu ya Manu kugambi kuna kore Sunday, bagenda kwanti basenkana timu ya Aston Villa kakati chali timu ya Rich penche kubine, ya fuka timu ya teka wembeira orajo, ya sudo kwange kubatumana Fabani Meneke, panu bagenda kwanti basenkana nenga Aston Villa, mubiafa wibia yunge senkana Manu, ya kakua Manu Emirundi atano mugumu bakakola malili emirundi amakumi ana mugumu Manu yakakuba Aston Villa emirundi chikumu kag wadenga Aston Villa ya putu teulira one emirundi chogoini ono mutendesa akuba batendesao agenda kuanga senkana Manu omunuti ogwa 15 ango mutendesa yakasenkana Manu emirundi 14 Manu yakakuba one emirundi chogoini emirundi 8 atenga yakakuba Manu emirundi 3 bakakola malili emirundi 3 chigenda kugwa chitio atenga olwalero atimya FC Porto agenda kuanga chaza timya Manchester United abato mutende Sivita Bruno atendeka FC Porto agenda kuingira mpira gunongo musambi zaidu Sanusi Talio ne Ivan Makano Tebalio nenga agenda kweta system ya bana babili basatu omo abato Costa yalikedo kubela mit Mario yalikedo Tanika Pedro yalikedo Kwanga Tanika Moura yalikedo Tanika Perez Gonzalez Balela kotika Pepe Ashoja kotiko Musambi Agarino no Musambi Sam Omolodioni bebole kedo kwanga batani ko mpira FC Porto atenga 18 agono alikuwa menjo bunkenke agenda ingiro mpira gono nga Luca Paulo so aleni orokot katailo Malaysia bonanga tibaliyo tubagenda kwanga basama mpira gono mutendes awele kedo kwanga leta system ya bana babili basatu omo Andre Onana awele kedo kwanga nanira miti abwato Musaja Mazalawi awele kedo Tan Kadeta awele kedo Tan Alessandro Martinez Diogo Dalot abwato Musambi Kustan Erikson Manuel Ugarte Abdiaro awele Dutan Kabun Fernandez Maka Shoford Kotika Kasmus Hogiland Bewele kedo kwanga batandikao Kugenda kuwela mlundi gwa mwenda FC Porto sinkana Manchester United Bake sinkana emilundi mnane jijude FC Porto yakakuba kumanyu emilundi ya vile Manyu yakakuba FC Porto emilundi ya sato Atinga wakakola madiri emilundi ya sato wao Ania gendo kwanti akuwa mune Ania gendo kwanti akuwa mune kakati Manchester United kakati yakamale mpira kuminebili Mumpaka zokuru Yakamala kakati mpira kuminebili Awetu ngechade mugu
gwange lya Portugal nga teku abwetu yakamalala mpira 12 ngezanya banafa ba Portugal nenga teku bwa mpira ngesenkana ba Portugal mani ukate mpira 12 ngesenkana makilabu kwa mgwange lya Portugal nga teku bidwa mtimi ya sembo kwange kwa mani ukwe Portugal yalitumia Benfica amwezi kwa Desemba mwaka kwa 2005 ya wakupa goals bili kwa mwaka 2005 nao te walitumia kwa mgwange lya Portugal sudo kwante kwa timia Manchester United akale katuende timi ya FC Porto abwetu mpira abili mwebili ya jisimbi ya waka mpakeza mani bachikubie mwa mulundi gumu ya kawangule mpira 18 koza malile mirundi yana kakato uralu mani enachikuwa mulundi ogoku bile obati umelegenda kwante remerako esuro kwante wangulo mpira vina katubirende abwetu wanga tuvu dao watu omutendesi watimia gwange lya Germany ono Julian Nagelsmann agenze master kwanga ita asurodo kwanga ita wasame kutimia gwange lya Germany egendo kwante zanye mpira jechiko peche Nations League omwezi guno gabagenda kwa kwetuka netimia gwange lya Budachi kwetuka timia gwange lya Bosnia Herzegovina olokwanti goli kwa mando makandwesta Stragin yafunye ovu natenga manunu hivyo kwa tatimia gwange lya Germany ya vita kakati umutende sono asurodo kwanga ita bagoli kipazi basatu abaisa kutimia gwanga lya banafo ba Germany nenga bano usigwe gusoso kwa ita babade wa iti wanenga tiba kwa tanko timia gwange lya Germany kakati kuno kuliko goli kipa Oliver Bauman akwata Offenheim aitidwa kutimia gwanga lya Germany awato goli kipa maidwanga Janice Ablaswick akwata timia Red Bull Salzburg gwanga lya Austria bamuisa kutimia no ne goli kipa Alexander Nubel akwata timia Stuttgart ababasa tupabaisa kutimia gwanga lya Germany gwe gwenda okubera omulundi gwomu kubo ogenda master kwanga akwata omulundi ogunaba kusosa kutimia gwanga lya Germany wadenga abadde baitwe mirundi ya jenjawulo ashakina bure azemo kwanga itwa kutimia gwanga lya Germany atenga no mutebi amidwanga timu akuredienst miaka 2 mwenda omutebwa timia bosha munchini gandi bach ona itwa kutimia gwanga lya Germany omulundi ogusose abadde taitwa ngako basi udo kwanti bamuita kutima eno na molire agava mutimia gwanga lya Ingereza agamba anto mutendesi likazi lorwaliro zigenda kubera saa 10 eza wana Uganda agenda kwanga atuzo chokola ba maulire asoro kwanti alangiria basamba ese kutimia gwanga lya Ingereza eranga gavagatiza anto musambi Domenico Oyo Ayodele Solanke yamaze do kwanga aitwa kutima eno omutendesi yamaze do kwanga mukubira kasimu na mugamba anti gwengenda kwanga kweta kutima eno one mpira gisembe esa tujja timia Spurs abadde agenda master kwanga atwa Domenico Solanke yaliko mutebe wa Liverpool netima Bournemouth anto bamaze kwanga bamutegeza anti kutima kwanga lya Bungereza omutendesi likaziri yagenda kwanga ito kuzanya mpira je chikope cha FA Nations League okuli ogwabyo nani ogwe gwanga lya Finland ono bwatu Domenico Solanke yamaze do kwanga roze wako basi do kwanga bamutakati okulangiria timu yona kugenda kwera okusaa 10 zo na koraliro ezana Uganda tenga no musambe Eventone ono ali ayule kedo buta itwa kutimia gwanga lya banafa ba Bungereza olo kwanti obule omutendesi tanda funa kade kwanga agenda Saudi Arabia kwanga alondola mutindo gwe kale oyo ainzo kwanga tagenda kwanga itwa kutimia gwanga ili amgeza okusinda kumaulire agava ko sadizayo agaba mutimia Liverpool gagama to mutendesi wa Liverpool Anisro agambi bakama betu soso waze chokuleto muvubo kono Karim Ademi aja kubanga atukoli bagala kweta Karim Ademi yasodo kwanga tebagozi satu nga timia Borussia Dortmund ekbasa utike gozi musambu kwem atundi bobukade bayo 15 bobukade ba pound 42 Anisro ayagala babenti bamuletera agende master kwanti ada agende master kwanga damigabia momedi sala bagala kweta Karim David Ademi abenga abegata kaba Liverpool mutende save amwetaga Juventus balivudeo ne batikizanti muzibi Jason Bremer awuleke do kwanga maraka banga olokuwa yagenze master kwanti afuna ovone awuleke do kwanti maraka banga angatakubira agenda kubanga maraka banga angatakubira team yabana for Juventus yafunye ovone atenge chimene chidukanyo mpira mgwanga ilia Cameroon chigami mpira Cameroon ne Kenya ogweno kwanga kuzanyiwe Cameroon bagenda kwanga baguzanyira mu kibuga ya Wunde sose mu kibuga Duala ekisawe cha Japo mesangwa mu kibuga Duala akafe ganyo kwanga ekisa techituka na mutindo kakati mpira ugenda kwera mu kibuga ya Wunde ogwa Cameroon ngechaza Kenya kugenda kwera mu kibuga ya Wunde togo kudingana kugenda kwangu berene Kampala na Mbole bweto Kenya ngechaza gwanga ya Cameroon karanga bakubagalia Ten Manchester City ya Newcastle bagara kugoro kipati Marwell bamuita Lucas Chevalier mu Faransa miaka 22 bagara kwanti bamutwala jukira Manchester City gamba Ederson ya ligenda batunde Mille asibila owa AS Roma batunde Anthony Peterson owa Sunderland atenga nono Lucas Shiva
Shiveria owatimana Favaruel neba mtunda ba Manchester Star aweto timia Real Madrid gasenge bya 20 Alexander Arnold bigana ba inzogena mtimia Spurs okujja Pedro Polo na solo kwanti abegata kuna bakwira kanamba bere abwato musambe Kol Paluma yomuko basambe abasunsudwa mu rwalero okwanga bavuganya ku kirabo kyo musambe yasinzogena Master kwanti abigreat bo mwezi ogwede Kol Paluma wa Chelsea solo kwanga za nyimpire na mwezi ogoko mwezi ogwede na solo kwanga tebagozi tanenya yazikuba timu ya Brighton mu first half kakati ono ya wangula ku kirabo kino mwezi ogoko na omwaka guno Kol Paluma yalidamu kwanga chwangulo mulundi omulala ona avuganya Avebans avuganya no musambe Avebans wa Newcastle avuganya no musambe Gabriel wa Arsenal avuganya no musambe Raul Jimenez wa Fulham avuganya ne Dwight McNeil wa Everton avuganya ne Oliver Watkins wa Aston Villa atene Liverpool na kawasamba bila avuganya ku kirabo kino chomwezo ogwede kuliko Lucas kuliko musambe Luis Diaz atene musambe Ryan Gravenberch bebavuganya bwato Kol Paluma bavuganya nabo ku kirabo kinase na kom enako Gabriel a Manchester City nako atene Liverpool na Luis Diaz ne Ryan Gravenberch bavuganya ku kirabo chomutendese kuliko Mikel Arteta kuliko One Emery Chukwueze Enzo Maresco wa Chelsea kuliko kuliko Marcos Silva wati kuliko Marcos Silva yomoku bavuganya tenga no mutendesi Anisiro wa Liverpool yomoku bavuganya ku kirabo kino ani agendo kwante wangule kirabo kyo mutendesi no musambye kyo mwezo gwede tujja kwanga tumanya kuna ku rock tano boli yao ola wiki je tujjo kwanga tubitegera atebe tubanga tuvudao abwe tubanga tuvudao Liverpool bali ku ya Gerard Brantwaite ano musambye makagwe awetu ababiri Liverpool beliko yagala kwanga baleta bazibizo mu Crystal Palace mu atimana pa Everton ampose ne David Beckham yebasa Lionel Andres Messi na basambo na batima intamiami olokuwa nti baambia timia intamiami okwange wangule chikopo echa supporters shield babade tibachu wangu langako mejali soka supporters shield timia intamiami ya wangu denge kubakurumba school goes start kubili weto mesi ateweko goes pili wato mesi wa mkati yaka wangula kakati ya pikopo makumiana amomukaga hate anisilo agambie daunez omutino gwe chibogo gwe yorisizu na kurajo chavude kuba nebu tamu yamba ko banete baamu yambie vairvanda ika agambie ganungacha alima baga echo kwangu tu waka wangu mpira mnana kwejo mwenda jirusembio kwanga rusanya sisoni eno gacha alimabago mutende saina chazimba Vincent Jini mpoe kampani mamu wagide nti haichintu achikoze vunchu wadastu mvira ya mkubie karani wabani minik yane Christian Dresen gambe Vincent Jini mpoe kampani achusiza nyotimi afya bani minik tusambe kitu echitegeri kikechi jamu timu eno wadenga watu kwetu walikutia timu agenda kwanga achiteza timu wagira tema maulizo zali gambe mwili mga epatu nubagumpa ntani kila kumusambi Pietro Zdinsk kwengendo kwanga andeta kwata makatiga timu wana fawa Everton kwa tama katika timu wana fawa Everton watu wafuteo na tegeza na gaga vakeo wegato wegagamba gavake juu yeyo wegato wegagamba kali wetembera wedi kugambi Barcelona wagala kume yaone ima contract sengena abi wedeko ate mwezigwe kuminoguma balikava samba Barcelona na balikava samba Real Madrid bagenda kuanga we kubediwa bagenda kulia kubira mugwange ili akata ya bagenda kwanti wazanyira ompira ugo mkono guwa balikava samba timu Barcelona nga wasenkana balikava samba timu ya Real Madrid. Mwezi kwa kuna gumo mwaka guno endo deyo wejo kwa antie mwede lao. Mwede burunchi. Mwede ma.